Aisha anyumya radhiyallahu anha hadith ya Bukhari agamba sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sautan khusumin bilbabin aliyatan aswatuhuma. Nabi yali mu nyumba ne Aisha anyumya nabi yali mu nyumba na ulira abantu ku mulyango nga waliwo abantu abakayanangana ku mulyango gwe sallallahu alaihi wasallam. Na ye wa idha ahaduma yastawdi'u al-akhara wa yastarfiquhu ngomo agamba munno wange nindikirizamu kigambibwa nti omusajja ono yali amuwoze ngakaseera kaweddeko ngono munno agamba nti ati nkwatampula tonswaza mubantu tomboggolera tonvuma nyamba ebanja kituufu ndimanyi nenyamba nga mwegayirira namugamba nkwatampula nindikiriza nyongerayo kaseera nabbi ali munda bano bakayana newa huwa yakulu ngono gwebegayira agamba wallahi la afal wallahi sigenda kukikola nja kuswaza sente zange wazitwala nja kuswaza ekyokubiri nja kubanjizanga mubantu sijja kukwatampula. Allahu fakharaja nabbi salama nafuluma mu nyumba nagamba aina mutaali ala Allah la yafal maarufa aniyo yalaire linya lya Allah ntitagenda kola bulungi nekye kyafulumya nabbi muntu ono gama muno sigenda kuyamba sigenda kumalira nabbi afuluma amugamba gwani yalaire linya lya Allah ntogenda kuma muno tugenda muko atabuno jigwani tuyakala nawe Allah akumalire hadithi nda na yali musahihain nabbi salama yagamba nabbi salama yagamba hadithi ni musahi Abi Hurairah anyumya agamba nabbi salama yagamba kana rajulun yudayinu nasa waliwo musajja mbabani Israeli yalinga awola abantu ngomulimu gwawola abantu abawola nenga abawola bakolenda gano newe yalinga abawola akasera bekaganga ko wakana yakulu lifata yagamba ngomuvubuka awona ababanja ngamugamba ono mvubuka yali agenda ngokubanja ngamugamba idha ataita muusiran botuka kumusajja nga akasera kaweddeyo nga alino tusasula fatajawazanu bwabanga sai osobola muongezayo no muongeza akasera akasero ka prolonginge obaseke banja limujeko la'alla Allahu antajawazanna yawm al-qiyama oboli yao nafe Allah jalla jalalu wa alitutunamu kunakulu wa qiyama la ilaha illa Allah amugamba bosanga ngo omuntu omwavu ngakasera katuse nenga sente tazilina ebanja limujeko yo musonyi oboli yao la'alla Allah antajawaz anna yawm al-qiyama falaqiya Allah fatajawaz anhu umusajja bayafa nasinkana Allah Allah namugambye cyo cyo baddoko la kinene ebyo no bino nabi kugiye ko yingira jana toyagala la jalla jalalu wa kumalire abange mumbera zonna waliwo kuyamba nga teweta gisa sente ndo muntu yetaga bweta azikumulagirira abantu bangi bali mbitongole wabasajja bagenda ku internal affairs ngumu sajja zitaina kyamanyi naye abuuza office just yagala bwagazi genda walieri ni abasilamu bangi bali mbitongole wallahi nga tebagala basilamu banne bebatolere salamu la ilaha guloza oli gwaliwo wallahi buli yenaye nali wali oliwo kasera busera wallahi oliwo kasera busera ba awoli waliwe yaliwo woli waliwe yaliwo bugenda kere ncha waberenga wali wali wonga gwogenze ovuddewo ate sikuvawo kuno ko kufuna jola gango limuttaka ne mungu ogenda mmugambo ti abango obusiramu buno kana busama ya gambo kujula ko obukiriza muhadithi ya Anas khadimu rasulullah yagamba la yu'minu ahadukum hatta yuhibba al akhihi ma yuhibbu li nafsihi owulidde tayinza kuba mukiriza okutusango yagaliza muislamu ne kyulazizo omwoyo gwe abange buli kyoyagala kyagaliza omuntu kale ate kiri kitya the opposite ate ensaalwa ne fitina kale mu abasajja abaine fitina n'abantu abaine fitina mu nsi yonna nammwe abakyala nga bolaba munno nga ayina kyafunye nofune fitina kati oba gwosaalira kikubange fitina n'ensaalwa ensaalwa eyo kyemirimu gy'omuntu nga bolaba omuli wegocha emirimu gyo nga bolaba omuli wegocha osikisirwe enku omuntu wensala talina kaalina omuntu wensala buli kyakola ekisooka omuntu wensalwa abanga agamba nti lwaki alla ekyo kimwadde abanga agala okwekika mu kadari ya Allah tunulira abantu abagenze abantu abali gye bali nga bakubabyeyo omusajja ayinza okugenda jo juzi nali ndyeyo Dubai abavubuka ne bajja bali ku visit visa banoonya mirimu nabo bazebeeyiye
Mvubu kwa mwa gamba mune abalude Dubai ya mugambo wai chidi chitia embera mune na mugamba haa Dubai ino ya chuka Dubai ya chuka ebintu sibirungi kite wali aa embera sinungi ebintu waba sige babi kalubia ebintu sige babi kite wali wali wandize ono ize Uganda la gwenga woli gwenga woli tunolile fitina atechina abaganda bachirina musio na abaganda bokabe bachirina musio na obuteya galiza balaba muna wengaze apanga bipapula mu America kubifuna bipapula Japani afuna obutuze ngaba itendo bamuli amoru kwa bagamba oyo la ila ila la Allah jala katimbu na wosaro saraji kusaraji zewe yenye mune mule kage zeko mugambe inshallah tufa abantu bava baveyo je bavudde okujja mu holidays wono munsi yabo Uganda bavudde bulaya bavudde mu America bavudde mu chondo cha Arabu nga wali wa mvubuka akolera mu America na gambo wai naka politike natunze ne badde njagala kujjeyo mu America kwange bya visa badde bagala babinkolereko na ye kati oba badde njagala kujja mu chyo ibintu no bizibu nange njagala kuvayo bintu bizibu ibintu bizibu yiza wano la ilaha illallah subhanallah nawo wani kemi kono saballa jalla junawa kumalira bizibu byo tovola bagebi tibu abantu batayagala kuyamba bafuna ebizibu bya kilo bine ebizibu bya mulaba ku bantu omusajja nafuna ekirwadde nga kigenda moja ke mitolo ja dola 3 ebyo tebiko bugwi abasajja bagadde ama office bagadde amayumba umusajja abeerawo wali bana wali kamera zinezajja abeera bwati mu kamera anti abalengerereri nalaba abajja nagamba sekulita laba abasilamu bagambi baddeyo tibali ku appointment olaba ne bayimamu nabo babitandise namwe bayimamu mwabitandise namwe abawalimu wali imamu gwe nawulira abeeta vage ndo mulaba jali agamba tibali ku appointment bajja kola nanga appointment bawandike baluwa mu luzungu la ila ila amalala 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 ogende mangi okola amalokola malagachi ni mujja muno mu kibuga ne mweraga ne mwewaga muwangali dembyalo nga musula mu nyumba nga ebigere bikola bikona ku luggi botandi so kwambala ku bugini nokwata kasimu ka mitwala ana weraga nokusiba akatayi weraga n'emyaka abiri obadde ki bangi mumu abajja mu kibuga nga mwajira ku motoka za mmere waguru wajira kameme emotoka yali ejjudde banne embeega idova gomba ne bagamba tuke mu kibuga tusule ko wino anja kuyiya ofunye funye ku busente okudala odulo odula kimisikini gwe bagenda okuteeka mutako odula ki abange mujjukira gye mwava namwe mwe temuyina nja ulo gye mulina Allah okubasukulumya okubeera nga ayina kyakwadde okusinga ku munno abange akikuwadde ekisoka webaze Allah omusinze ekyokubiri oyamba abantu abalala ate okuyamba kuba kwakwerekeza tugenda mwezi gwa Ramadhani ne bantu bameka abaddugavu okusaba okuba jjudde buli kaseera ne muwangalira mukusaba emmere y'abataki emmere y'abayindi ebintu by'abawarabu wano mu Uganda tulina abasajja abagagga namwe musobola okuliisa ne buli kaseera kuponi ne zibanga kuponi buli kaseera ne muwangalira mukusaba obwavu bwe mulina bannayuganda namwe abalina sente nga teziri mu baraka kusabiriza buli kaseera mugende imamu tuandika ku kitongole lw'abataki abasena bagaba ebintu ate we bijja ate ogenda okulira nti abasajja balina sente ate babitutte okusaba ne kufuka okusaba mwe temusobola kuliisa mwe mpera temuzaagala mwe temwagala bugagga ne muwangala ebbanga kubanga abantu bano buli we baliisa bana abanaku abali abemala okulya Allah gaggawaza abasajja abo obugagga ne beranga buddaje bali gwe obugagga tuyagala bakusabire gwe ebbanga lyonna oli okusabira balala ayi wallahi Allah basumulule bagagga waze ate bamalanga muyomba simanya abantu ba investor abayindi ne batufuga ne bakola kibasa daka kama bafuge temwagala kwata kamwe okujjaka kamwe okakwata konga mugula biwuka mugula bamalaya na kwana kwani kubango kwana oko kwana mwe bana mu okufanga mukyali bato ebyo tuina sente opota buposi mwabana ba university twabategedde mwe nate muri bulungi ewa muopota obusente bukubonya abonya mwabana aba secondary nofuna obusente bwa mitwala 5 akawala ne kazi kuli yako olokuboka twala mu jevas kale gwe j
javazi gwerevo yo ya javazi nebagenda obalaba nga bakwate kubo ku lugudo lwa Olontebe Road obalaba nga bayingira abaana ab'obusiraamu agulira omuwala essimu ya kakadde nebagenda ayinamu emitwalo ataano akawala kamugamba Hassan Sura as we agreed I have a friend of mine should I come with her No problem. Kubanga tuweka la kuyo. No problem. Come with it. No problem. Nemugenda ku resort yobala abalamu. Tusabechi. Ogenda okubalanga munsawo mulimu atano. Nibagenda okusaba. Ogenda okulabanga. Baze. Iyo mwalo no gode tinga. Ne brother we. Siye mkodomiwo. Sigwe. Mwenano mulimu chiyayi. Nono mwala mkwano gono. Ogendo kubalanga bibagendo saba bimala we mitwala na musambu ngate nawe bwono saba sende tezimala nibatandika okusaba kati musabe you ask for each and everything you want we from ask request make them bring bweita bujja butambula ntetechi nekatumya buli kintu njagala kino buli omuna atumya kano kamabika kana ka friend kono mwala kamuga kakande kafu mensonyi oh ayi nsabe gwe saba oyali na sente uyu wera gancho ina sente ngo muvubu kama okwati simu ya mitwalo kinana okyasula wamwe esimu ya mitwalo kinana ngatebaji kugulira obusente simu mitwalo kinana ojagazaji tovala bomusajja ina simu ya mitwalo kinana tekube yatayimbulika sitekuba data munonya wifi munonya bizimbe jagala wifi nze kasimu ngabansanga ku wifi munonya wifi nze wifi nteka ko GB za bilinze mafura mwina sento nonya bizimbe ne kizimbe chawa ne jahamu ne amono ekizimbe tachateka ko wifi yononya ya chacho ina sente wifi yononya ya buli kasero okwera go bweras batu dawo buli omuna atumya balete ogenda okubala abalimu ateba na abana bamalaya buno bwana bwe mukwana buli ya bulinga mayembe bwe bijja olokuba tekagala kulaga nti nno tekagala kulaga nti kalya nnyo kagala kakulaga nti nno kasirenda kakwa ne at resort their chicken is not good akwata ko bukwasi ne babikwatamu nono friend we ne akwatamu atene omukone tayagala kulaga nti nagira wait agendo bala banga musi no ulirango laba sente zo zigena nyinga to ina chakolo ina guma wait anajia are you done we are done tumaze nenze kankuwa magezi embere yo we kugwanga ko ebi ebintu bipakinge oleme kufuna misango ebiri emisango gyo kubanga sente wazisadda semu haramu ne misango gya israf bisibe kale ogambe mbuno ine mbwe waka ne bisibe kubanga ogenda kufuna misango ebiri gweke nyini nyini ogenda kufuna misango ogenda kuba sadda se fimasu ya tilla ato ogenda kufuna musango mwe okoze israf nagira wade transport yabo bamaze omuvubuka yennyini yagambye mbuno yali faini omwagamba I'm fasting osiba kigwa mbo siba bimani eruda we siba ngoli naba malaya mu beach I'm fasting olimba bwaba sibula omusanga kuduka nga atumizo omunanansi nechi donut kubanga zabadde teziba mala nabeshobage bitiba baddu Allah jalla jalla awange wallahu fi auni al abdi ma kana al abdu fi auni akhi